not where they were or to jump tis. Tell about your debate. When now we're soon, no, we're gonna only never get that one corner over quit at 20 to the natural window. Sing under them, please, a music. What is a music? What do you need about you? Mwabacho wewe ambala. Osuna nyumba jini mungu wa mwenu. Mwa uliliza music. Suzo uchia nubulamu. Nyeni. Mwa suzo uchia. To visit. So, I'm a day, but the no was a one. Nam you to visit. Did I care? No. Mulabi, I couldn't be nine and I don't know all about that. Eh? Could come back a chicken and mass or chino mirror. Ah, new. The father didn't know Yamutu, I'm dear, I will never be simoteki. Ningamba, I knew you. Catibo to know Yagota man you got at a gate and go gram. And you're getting paid them. Go, I must call a big old ticket this time. Mkulabia bulu unji sili mwana mtu. Nima mimi, kwa mpibu, langa netekeleza visa mbinti. Yaza tuwe mtu kustekea, alimu, hazina mazina, simu tegira. Katolo nembe langa netekeleza visa mbibi. Kali ulida singa vya yongera. Kati. Hoyo mwana mwumani. Hoyo Tracy. Tracy? Mwana mwana, kuzakana akawali ya katono wanujo, na chupu na nchigeja wejitio. Mm-hmm. Akuze kati akole kunyumira. Asi kula binyumira na ye, yafuna chichamu kumuongo chichi. Ateno chichamu kumuongo. Omwane beda jevamu wano yuna wajira. Natamla na agenda vana wangi, narika wano narikanga ninyumba yu nazguli. Na agenda na joininga kalioki group. Bala denge basiba kubimoto kaba sura kubimoto kaba sibya bakunamye batyunga beba eh nga manya abana bakaliyoki kwegamba ko buntu ko nikamugwira nga tebani na dala ya dinakam ka kati sukuli yaze kutula bako ovage na kubira wano atendo loza kutula bako kuba kusinzira kumbera gyu ya jiti neta data giyaze nayo yandibanga wakubira Ni mama mimi. Kati kumbera jola baje tuli munga bonda bakwefana na kuinti misera kino. Ero kya sombola bantu ngoleta wano. Atani gwe sombote. Ono mwana wa mwami nase. Oyagala je mugambe dayo. Mugambe genda. Ha agosinga mwana amanyoka yabadazi. Bwenandi kugambye kitata mire embera gye tuli mukati mbiyo babitya wani mugambye tigenda nene era kwene wani sigaddo sigalo gambo mukazi ontayagadde tayagala bantu yatuse jjo nabadde mugobi kuba nali nanyiga kuche yakola nebo yayogedde byamutukako byonna byonna obuzibwa badayitamu bambi kisane chinkwata nene kati babange kisajja kukutte okimanyi tinze nyinyi Tosobola tiwasobola kufuna budde kunga anti waliwo omwana bwati ne bwati azawaka nekanga bwekazi bantu. Mbadde nja kugamba. Nintu kitegeza nti olokuba nene okubuulirako olwo ninaki kutusizaako. Atali mugenyi nti azza agenda nkya. Olwo lutuuka nti nkutusize ku ekyo. Tewali birala bya kugamba. Kati nawe teweemeza malala. Ekikola amaka abeera mukyala. Chidemunya semeza malala. Hey, ndabo mera malala. Kubanga tebana kugamba, kubanga bichi. Mwade nja kugamba.
kwega kati amaka gamfukira dalaka kusicha nambu yinza bonna sicha nachineta kisa kungamba okola kichonga kuyagala oleta bantu bosombo iwa wanunga kuyagala sicha ina kunyega kigambo chyo neta tamini singo mwana bade wa muganda oba mwanyi konga yazi wano ne kugamba ebigambo byongamba kati wani ngamba ntafuluma agende ekibawo kimala enyindo yenkoko kyekyenyi ekibawo kimala omwana atubambi yamuwidde obuzibu aladayita munange kisane kinkwata ndi muzadde oli mwana wa mwannyinaze ate kutuukirako kigwe nonooza ebitaliimu makulu ebisaniizo kubadde nga bibeera mu ddiiro Ono Trecy naye wabanga yakomyewo kutandika kukola bino mu nju eyange. Atandika okutega obumaso ng'abutega baze. Nze bampitamba lyobiri. Omusajja obanga simusha yabiika. Mwebali nnyo okulaba emizannyo gyaffe abatuteekamu ssente be batinaazi beauty clinic ekola ku nsoso omukyalo oli eyo weetaaga okutereeza sikini yo sikini yakwonooneka kubambi oyagala kweruka kufuuka muzungu oli wa kataketake oyagala ka chocolate oli wa black oli weesiga ku bizigo nebikwonoona oyagala kudda mu lususu lwo obugalo bwagaana okutereera bwasiriira tinaazi beauty clinic Bakola delivery mu nsi yonna oli London, oli America, oli Kata, oli Take, oli Mbuwalabu, eno mbayindi, oli India, oli Kalangala mu bizinga byasese, oba Vatican eri mbapadiri. Ky'oyagala kikutuukako. Ennamba eri 0702-591410 oba 0772-06-2509 ngotuse kumukugu tina.